Mkozi wa government ko kesi soba mkozi wa government kituufu omusajja ayagala Allah we ayagala eddiini ye ey'Obuisiramu n'ebirala izo ensazo olinga okola ino bagiyita crossbag ate nno ffe tubiraba tulowooza biva Bulaaya ate kyenaga nti nze nkola kye bayita Chinaizing Uganda so kade neekolebwa wano kano mugenda kanguza kano bana bagikuba ku kyalani speed nja kwetaaga bweki so nze Kimbowa tuli ku Kimbowa updates sigala nga okyatugoberera subscribinga likinga sharinga soko demo obuuze ku balabi naddala abatalabi kitundu kisooka abalabi ba Buganda wange Kimbowa updates n'abawuliriza mbalamusiza nnyo bannange yonna gye musinziira okutulaba era yonna gye musinziira okutuwuliza abayisiraamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu kitundu ekyasoose twakirabye nga oyingidde olukati komera ogenze ku Kampala Remand Weeks 2 omulamuzi Nansambu akusindiseeyo omulamuzi Nansambu asindise Kampala Remand lyekomera lisookerwako geti ye Luzira abaali bagenzeeyo era nenjiyingira oyingira Luzira omulundi gwange gusookedde ddala embeera eba etya ng'oyingidde Luzira ate muganda nti ebeera etya muganda wange Kimbowa andi kati omuntu oyinza omugaa nti naye bw'otuuka wali ku mulyango ne bakuggyako omusipi ne bakuggyako engalo ne bakuggyako ki kati embeera eyo ekisooka kya byonna kyembeera wagifunidde mu kooti nabwe bebagaa nti kati gwe todda waka toddaka yo omulamuzi n'agikwawuuzaamu n'agikuggyako n'olinnya ekimotoka ng'osibiddwa empingo obaamu akasuubi katono nnyo nti kaninde weeks 2 kati obeeramu essuubi lya weeks 2 zinaku 14 zakuwadde ng'ogenda ozibalira ku ngalo ng'oli ku ntasubiri subhanallah n'azimalako so bakuteeka mu kimotoka bagenda bacollecting abasibe abalala mu makooti agawana round kuba enkola njimanyi LDC oli Kampala tugenda kati director kati yanna bweru eteitayo wekwata LDC egende kololo ngejjawa abaliwo eyinza n'okuba efunyeyo ku bwana obuto n'ebutwala wali mu komera ly'abaana ki abato awo nno nekola ki so ne munno babateeka mwenna muddayo abasibe tuyingidde olwo mwembi ne ono munno mwali mukola business tuyingidde Kampala Remand otyo Kampala Remand olutuuka twatuuka budde bwa kiro twalabawo nga batusimbiza parade batwawudde yawuddemu awo basiba bapya abakadde bebatutte babaziza eri kati ne batwala oteketingira wetugenda okusula tukamala wetugenda okusula bannaffe bali muli waliwo komera erisooka wodi esooka bagiyita PCL omusula abasibe abagagga bano babanja ensimbi bayita baddeeta bano betuwulirako abamanya abamabanja wali omusango nga gw'amabanja babayita baddeeta abalemereddwa okusasula ewodi mwe babasibira twafuna bakisa naffe ne bateeka omwo olwo tebakuggyako musipi kweza essaawa lwakuwoza kiro era osula n'engoye zo bulungi bukya ku makya bwe pa nawokeza ku reception nabagamba ensawo teeka wali musipi teeka wali engatto zo teeka wano jamu engoye abakupima balaba gundi zoyina enkovu zoyina biki mubigona nga bagwekebejja eyagenze ne bakwesa musawo bali basawo ba prison yatuna butumizi bwati nagamba ya aliko enkwagulo wane biku byamuluma nnyo wano bamusalanga adduka wano bamutema kino yonna bode gundi yonna ne bagituma so ne bakuwandiika nti gozi oli mu state weight so no chirita abeera waawo kinyozi speed enviri bazijjako wamizi mujja kukomera wachichi enviri bakola ki ne bazijjako lwaki buli musibe asalwako enviri kirabika bakikola lwa buyonjo ate olwokuba nti nayo kitongole kya security security abo ero balaba buli babeera enviri baba tebalina tebaba na nviri kituufu nakyo bakitwambaza buli musibe bamujjako ki enviri ze so omumala nga mugenda wali ku reception babawandiika particulars zo bakuzaalawo bugerere ensima ku kibaati ani taatawo maama wo biki next of kin bikino biwaayo bakasukira uniform eyakala ki kuba ndaba abasiba bamukala zenjawulo Kampala Remand awo tewaliwo kala waliwo kala emu yokka ya yero tebaawula awo Kampala Remand balina kala emu yokka ya yero nga bagikuwa mpale n'ekisaati nga gukkirira bagantu bamodi weti mogero kusula olwo bakujja wasuze eggulo kwali wadde otugiddewo otuukezi kwa wodi mogero kola ki okusula kati nalirake
era oli agenda okukola akapapula akampa woodi era yampa woodi eri yennyini mwabadde natuukidde ne munno ne munnange era naye ne bamu akapapula kamu okay netuyingira tuuka mu woodi natuwa bwe tugenda okusula omwaka gwonna ne ngukolera Kampala limandi lidooza ennaku 10 n'ennyanga ziweddeko zalina okudda nabweru tewadda nadde nabweru ntuuke nabweru omulamuzi nakkiriza n'atunula bail application yange nakkiriza abantu banneeyimirire bannabyabufuzi ne basombaawo empapula bakubyawo buli kimu agamba ni state olwo omulamuzi mwenyini ate omulamuzi n'agamba nedda mwe temusooka kujja ono omusajja ayina mukyala we wuuno nze njagala mukyala we yekka abeera shuriti yabamweyimirira mukyala wange ne bamugjaku buli kimu ekyetaagisa n'agamba nti omukyala bwe yeeyimirira omwami we nze omulamuzi mbeera contented mwabalala mwena musobola okunzirukako naye fe abakyala eri abaami baffe so ne bamukkiriza n'akweyimirira baali bayitaga beeyimirizi bameka babiri era yagattako ne mulamu wange lwaki tebakuta nabeera abakyala babiri kati munange omulamuzi bw'amala okukkiriza okweyimirira nga buli kimu kituukiriza bulungi wabeerawo ssente zolina okusasula ng'omusingo najja akawaŋŋamula zonze batugamba nti bamuyimbudde kakalu ka kooti akabuliwo oba ensali zabuliwo kati nze yanteekako ez'obuliwo emiliyoni 10 nga zabuliwo n'agamba abantu bange mwanguyiriza obudde bugenze musasule mu emiliyoni 50 nga wali obbye mmeka oba wali otutte mmeka ezo bambalirira nze okubanga natwala emiliyoni 8 ez'abantu ezafiira mu ddiiru eri eya gold ekitegeera so n'abakusaba 5 ezabuliwo bantu bange batandikirawo okukaaba ne bamanya nti kati ogenze luzira kwebakira ddala nange nenkitegeera lwento nenzira eruzira nekola so tubadde nga ffe tuli bannamawulire naye tubadde nga tugoberera stories ez'abasibe be bayimbula nga bwe bakuta ngera bwetugenda tofulumirawo olumu abamu bamalina okuddayo okukomera okukimayo babintu babiki okukiryalinga osi n'ebirala kati igwe wakimanya nti sigenda kusende kuzifuna n'abantu bange babaddewo tebagenda kuzisobola ziro ezinga kabanzize mu kibaasi nzire nkola obusibe namanya nze banyimiridde ndi ku busawo neyiyayiya n'okukola mu KCC nfuna akasaala kawulira abantu kati baali tebakusalidde okyali olinga ali ku limandi ndi wa limandi oli wa limandi kati oddayo ku savinga kibonze kyenkana enaku mmeka olwo kati bwakuzaayo eruzira beereegaanye abaateekateeka kuteekawo olunaku lwakutandika kuwoza musango beiro webeeganye ayanguyiriza mangu okuwoza omusango era yasetinga 2017 mwezi gwalinga nga gwakuna n'agamba nti iyalinga ekole ki etandike omaze emyaka meka mukomera emyaka 6 njogera ku mwaka ogusooka gwa 2017 mwezi gwa 2 lwankwata mu mwezi ogwokuna nagamba iyalinga ekole ki etandike so ne bagutandika okuguwoza okyali mu kooti nabweru ndi mu kooti nabweru era mu Kampala limandi bantu bajja bawo obujulizi olwo tuli babiri bano bwe bamala bakwata abantu nebakwatirako n'abaali basekuritale nituwera bameka mu kitongole ekyo kino ekya green nituwera bana mu generation for growth and development tuweze bana musango n'okutandika ababbi bana ababbasiniza abantu musango kutandika okuwulirwa munange ewanu nze ettu omuwala omulala F3 omulala F4 ku musango gumu obutayini mane musango kutandika okuwulirwa gukoonako ewanu gubuka kugenda ku F3 ne F4 ate ettunga gumubuuka omulamuzi oli yali mukyala mukulu bulungi owekitiibwa Nansambu abuuza abajulizi ate nga ettu mumubuuse ng'oli awo obujulizi agantu twamulabangayo bulabi ffe teyakwata ku sente zaffe twakolaganyako naye tetwayogerako naye bajulizi bonna abazibawo obujulizi mu kooti enabweru bazze babuuka ettu gwe nze at the extent ndi waliwo looya eyali mu musango guno nga naye yaleeta sente ze era naye bwe yajja yabuuka ettu ate nga omulamuzi amuwa ekitiibwa nga naye yali yagattibwa mu mbeera eri okuleeta okugula emigabo kati mulamuzi yamulaba atuuse lwaki gwe balinga tebakuyimbula simanyi mateeka bwe gatambula ate simanyi oba owekitiibwa ono saabalamuzi w'eggwanga lino ndifuna akadde ne musisinkanamuuko ne mubuuza kitongole kirimu bufere kitongole kirimu bantu batategeera byamateeka judicial esigeddamuzi baafuna mwana waagundi ne bamugamba gwe genda otubeerereko wano kubanga bino byonna byenkubuulira kize bintuuseeko bajulizi bamaze okumbuuka ate bawa n'obujulizi bagamba oyo omusajja ffe olaba ebintu yali abikola birungi eno ensawo gye twagigula nga bennyini ne statement ze wakola
era ziraga nti tolina gwe kyomanyi ku biri. Nze ndi mu production yange y'ebyalaani mu Chinalizing Uganda. Machazi nti company yaffe. So noddayo Luzira n'okkiriza. Kati tutandika tuli mu kuwoza. Mwaka bwe gwaggwako ngenda okulaba nga bampadde transfer kuva e Luzira mu Kampala remand bandese ebizamu abapolizo. Era siro oli Luzira. Luzira y'omu alina amakomera gali 4. Ate ge galiwa. Waliwo Kampala remand wevugamye esooka. Oba yambuka awo ne wabeerawo komera libayita Maxon Bay nalyo liri Kasozi Luzira tegeragana lisiba abantu ab'emisango ate eminenenene muuka eno yo esibira ddala abantu ba musango butono wana wasooka Kampala remand buno bw'obutayingi mano obwaffe bugundi yabye enkoko gundi yabye ekitanda kya gundi aida ndisoda libusibibwa wano kakati gino emisango gya gundi yakozeseza omukutu gwa kompyuta bubi kabazi gundi kabuleta bamuteeka wali Maxon Bay Chagulanyi simanya mundu zabadde zigira wezi ate ne zibula bwe yabadde ali ejindi bamuteeka Maxon Bay olaba nti emisango giba minene muuko ziteeka wa kati liye eri abakyala ate eri side nga district eri women abakyala bona bo babawulira mu Maxon Bay bakyala Maxon Bay wale okuva ku gabasajja eyo dituwako awulinyawo boda ne kutwala kenkome 2 naye nga mukyali mu promise ya Kasozi Luzira kalina oba yikanga 40 Kasozi Luzira gukaba bula byawe ne kagazi kati baawula etundu ly'ejindi bateeka ko lino women eno ebeera women wing eno Maxon Bay wing eno Kampala remand wing kati ne baddira liri eddene liri ery'abatujju ne bateeka Kasozi waggulu nga liri mu wakati liri abajjamiru mukulu kati nze mbadde ne jamiru mukulu ate gwe wali mutujju eno gavumenti nkugambye ebyo byekola kati bwe bakuba transfer okuva Kampala remand olwo omusango gwe bagugezezza guvudde mu busango butonotono ntuuka sawa 5 batuzizayo tubala mukomera Kampala remand buli sawa 5 batuzayo parade bamaze okutubala ngenda okulaba nga wabiri omusibe munange bayita RP nchini abayambala RP yani beba bebayinza okubeera nga ba prefect abasibe bannammwera naye nga bo baba ku bukulembeze bamulonda kusinzira ku ki basobera mu neeyisa ya muntu ababeera baludderuddemukko kiraba bulungi kati wankima nagamba tugenda ku reception tuka ku reception nga engoye zange baziteesa abanga bayambala banyambala ngolowooza bakutadde kiki ki ekyakujjira kyanzijira nga ndowooza tuddayo mu kooti waliwo warrant akaze speed kyalo musirikale ngamba nti batugane transfer ne munno tubatwala wano emanju nga baleeta motoka nga nninya nga tuyingira tuka Luzira apa prison yisomako bwoti eno ogujji gunene bwe guti buwanvu n'ogusenge buwanvu guli mu futi nga 20 ogukomera abagulawo ziri awo ziringa ng'ezigi 6 nga tuyingira oyingira apa prison ayingira busanga mwenda lwesana tugenda mu reception batandika okutwekebejja batujjako biri ebyasooka baddamu era okwekebejja ngero baddamu mukomera pya eyo libeera pya tebakumanyi nayo patichula ne baziddamu buki buto jogera musirikale omusiba tambulira ku namba ya Kampala remand osikyagirina kandi nabo bampe namba yaabwe kuki kati bakomere pya bangamba okujjamu engoye mbagamba nti afande sijjamu ngoye kyate kiki waliwo akabalu akanzigiddeko kano sinabakategeera eri walanti yange njira bekadiyemu nikana akapya kana akapapula akapya kaliko ki musango gweyongedde bunene ekiki sayanga asoma sigwe katangula basi nti yenze sigwe etonti musango guli obutayini mani koza ate kiki ndibagambye tubale babateeke wano for safe custody mwali mujja kudduka osi wa Kampala remand wagambye koza safe custody nti ate kuki walita kyasobola bakuumirawo ye kirabika twali tumukaluubirira ugambye abafere bali omu baagala batulumye okuki obusibe beba controllinga buli kimu ne wali wetufunira emirembe batujjo tuyingiza mu batujju ekiri eruzira mu upper prison basibirayo bantu bamisango minene abatemyetemye abantu abatuza abantu abakutembadi abantu bana abatega baboda ne babakuba obuyondo jibaita upper prison babasibira mu upper prison jibakututte abakutoba wana bw'abantu obuto abakutaba kyala jiji misango minene upper prison abatujju bajamira omukolo babateka mu ki wasibwako ne Jamini mukulu ebibye biveeko ali mu komera libye tuli mu komera lyerimu upper prison tuli mu kikomera kyekimu west naye yata alinamu ekyo kyekiri separate mulimu akakomera atakalala bazimbira mu Jamini mukulu erirye eddala alimu yekka
waggulu eri basiringayo obutimba nnyo kwegamba bw'abatuna bwati waggulu alaba nnyonyi yoka teriyo kanyonyi kavaayo kagwe kayinza omugwako n'akawa ebbaluwa nekagitwala nga Nelson Mandela olumu bwe yali mukomera ng'ayogera na Bumunyeera so kati tetumulabako naye nga mulimu kola lyerimu naye lwafuna abagenyi ne bagenda abasirikale bamusima layini ne bamugjayo boosi bamukuuma n'agenda alaba abagenyi emmere bamutwalirayo ntwalire erika gundi ozira apa prison abantu bakuleetera emmere mbisi biki byonna kati omanya ate oyo omusango gugula international omwana gamuyisa bubi baleeta emmere matooke biki ne bwagamba teyagala kulya balugu biki bantu bebakola ki babireeta ayingira era bwe baba bamukyalira abasirikale bamukimayo it is a must okutwala olaba baki abantu abagenyi so naffe seeka waffe tumulabira akawunti ba Jamiru yoyo so bakutadde mu upper prison okkiriza akapapula okasomyeko nga omusango oli akugobi wali so okkiriza oyambuddemu enga ofunye ekinifomu kyawo bampadde uniform olwo bakuwa eya Kampala ey'abalimaani ziri ezawali zaawukana kati bakulimaaniza emyaka emeka nze obwalimandi emyaka gyonna 6 kyembuuza bwe baba bakulimandi nga tekibako specific time anti kati gwowoza musango musango guli mu kuwozesebwa era buli wiiki babadde bandeeta mu kooti so ekyo bakikola wayise omwaka gumu kitegeeza eno Kampala prison wamala emyaka gumu mwaka gumu Kampala limandi then ne bakutwala mu upper prison otandika etaano bali mu basajja abo so era nabo batandika okuleetanga mu makooti it is a must nti babadde balina okuleetanga mu kooti okuwoza era mu kooti nga firimu yeemu waliwo ne looya eyajja okunyamba ku musango agutulamu n'agwetegereza owekitiibwa Kanso Nalukoola Luyimbazi mumanyi bwe tukuze naye ku kyalo wano musajja wange nnyo so amanya nti bakusiba najja mu kooti n'atunuulira omusango ng'omusango gutambula bulungi nga abantu bavunaana kampuni yali gestalingibwa mu mateeka ofuna bulungi manyi kati bwemuba mugenze mateeka ate amateeka galina engeri gyekakwatamu ebintu bw'oba wagestalinga kampuni mateeka ng'abantu badiringa na kampuni bawawaabira kampuni kampuni bwe gugisinga bakwata asete za kampuni si bannanyiniyo kati gwe nanyini okukwata obeera third party obeera muntu wakusatu nga property ziremye batezivaamu kintu kyebabanja nibagamba kampuni teyalina kuba director nti yalina katongole nibakima director bwewanyumyangamuuko nono munno ye yajjangayo sente kati twafuna obuzibu nanze komera linkutte kati mukyaye olwokuba ye okusibisa naye ng'ate buli wolaga bamukuteekako omutambulira ku mpingu babiri nga mulina okujja nga musirise mwena omu atunawa n'omulala n'atunawa kuvira ddala ku Jinja Road Police Station ng'oli naye wuuyo Kampala Limandi ng'oli naye wuuyo Upper Prison ng'oli naye kyokka nga te yakusibisa naye wakati mu myaka egyo yagambako ateebereza ku sente ze yali ajja ku bantu era naye taziteebereza olw'ensonga tiyandibadde nazo omuwendo gwazo naye bano ate abapolisi bwe bajja ku evikiting office batwala ebipapula byonna kituufu ne babuza ate n'obujulizi bubula era bitubonyabonyeza nnyo mu kooti wane nabweru so kakati Kanso Nalukoola n'agamba omulamuzi alaba omusango bwe gutambula musango guno abantu balina risiiti za kampuni balina memorandum of understanding ya kampuni tegeragana bawa obujulizi nti ensawo zino twazijjanga ku kampuni okobutaininga mani n'osanga ekintu nga kikola gwe kenyini n'osaamu sente zo muba mugenze mukola bizinensi era nawe obeera shareholder ya wa business bwefunamu obuzibu naawe mugabanira wamuloosi Kanso n'agamba kati mulamuzi kyatalaba kino ekyokubiri n'agamba kati ntudde client wange bamubuuka bubuusi ngezisa kukulizinga konsandi yange client wange ye bamumpe kubanga ye obujulizi tewali obumukwata mulamuzi agaanye kati nze bwe mba ntudde mu musango guno kijja kulabika bubi ng'omulamuzi ningangaza amunyiga kubanga enkola yange yakulabira ddala mazima bakukyusirako ku balamuzi mpise mu balamuzi 5 n'owokutaano yakutadde balamuzi 5 tujja tutuuka waawo so balooya bastate 9 bajja bakyuka bukyusi buli wetugonza state ne tulaba nti ensonga zitegedde bulungi bamafia bali benagambyeko nga badduka mangu nga bagamba dipolonyi wa state oli nga tuliddemu olukwe ate kati baleta state omulala nga gutandika watuuka kaisera ne weetamu okujjanga mu kooti bitama
byongera ennaku onfuna bulungi buli dakiiko ojja mu kooti nolowooza oba leero nzireeka waliwo ne bwe twatuuka ekiseera ne tugamba abantu bano baali bantu baffe n'ebiboogera mu kooti bitegereka buki bulungi katuyingire reconciliation mukwatagane era bannaffe baatuwa amagezi kooti eyo gyolaba erina omukozi wa gavumenti naye mulamuzi bamuyita likonsayira abatabaganya oba omutabaganya ne tutuukawo omukyala n'atutabaganya buki n'abantu ababanja kampani olwo ate abasigala babalemesa be baliwa kakati omukyala n'agamba nti bannange abantu bano muddemu mulisikinge nabo muddeyo mukole joint company mukolere waki wamu ng'ono bwaga nti agenda kuleeta contract okuva ebweru wa ggwanga zibeere nga zikati zezikavalinga amabanja gano liri era nakyo nekirema ne tukola n'endagaano ntumanya nti katikati kiwedde tufuluma ekkomera tukola n'endagaano kumbe eriyo abasajja abali mu gavumenti bali mu poliisi bakamisona abali eyo mu kitongole kiramuze simanya bano bazaala wali omukyala yali omu ku bakompulenanti yazaala abaana ba state bali eyo nabo bazimbiddeyo emitwe gyabwe omusango bagulina kutambula bulala eriyo abali mu DPP's office nabo bagamba twaguwaba bwetu tigulina kutambula bwe buti kati obuwanga obutono ennyo bubadde mu musango guno bwe baguteekamu nga bo balowooza bateekamu obwongo bungi bwe butubonyabonyeza okubeera mu kkomera era tuwunzise guganye sigaddamuzi esigeddamuzi lyagutta n'abalinamu interest y'okulabika nti batubonyabonya nabo ne bagutta watambuliziddwako mu makomera ameka alaamu okuva ku Kampala limandi nagenda bugenza apa prison jukira masina kutambula antiro nga bansalidde kugira nga bakusalidde okay embeera y'omukomera ebeere etya tugeze obudde bukedde ku makya kubanga enkoko gibajje ku muguwa ku makya bajje jogulidde mu kiyumba temanyi weeraga kubanga mbuuza nti mukomera obudde bubeera butya mu kkomera zino tuli mu ssaawa meka saawa zino ziringa 7-8 awo tuba tutegekera okuyingira 8 dakika 2 tuba tutegekera okuyingira wa munda mukomera bagenda tuva ibwero batugalira mu bizimbe mutusula olwo kwe kwebaka kwekomera saa 8 mwenda gwe nnyini ku mwenda kitundu fe tuba tuyingire buba buzibye eri nsindala ne bucha kusameka ne bucha ku 11 n'ekitundu ne bagulawo mangu ne bajja ne batubala bakyawera tekumulimu yafudde ate ne bamala ne baggalawo olwo bagenda mu kooti baba bafuluma kweze saawa ne bafuluma ne baggalawo kati mwe balina bata ku saawa emu n'ekitundu ku 2 ku saa 11 bajja ne babala ne bajjamu abagenda mu kooti ne baddamu ne basibawo kale ku saa 2 mufuluma kukola ki saa 2 olwo kakati batutadde tufulume batabana nti mugende mu break kati olwo kyemisana mukirya saa meka babanga kyemisana saawa 3 ez'okumakya aleka naawe ate okugulawo webapa obuugi babuyingi ekyo kyankya ate go eri nsindala luzira nsindala neeno bwana eno gye tuli ebweru gye mulimu ndala ku saa 2 ez'okumakya olugulawo webapa mumuwenga abafuluma bwe muti abagendako mu biyigo mugende mukole buli kimu ng'ekiro ekyo kyemisana kivuga yo obuugi aba yatuusidde awo ne musimba layini y'obuugi ne mubunywa olina okunywa obuugi ng'olina n'essowaani egendamu emmere yo kubanga n'akawunga kaba katuuse n'ebijanjaalo bw'oba olina n'essowaani emu olina okunywa ku speedi nga bw'ofuuyire obuugi bikole oliiremu bakuteremu onyweremu enva ziri ze bayita ebijanjaalo baziyita buyisi ebiba bijanjaalo gali gajanjaalo gano ge mwagoba eno mu covid nabbanja ge yagobanga bino ebyali ebivundo prison y'ebitereka ebyo byobiramu nnyo bamanyina okugendako mu owino bano abakalamuja babeeramu balonda ebijanjaalo awo ne kasona nteroba abakalamuja kati ebyo bye bateeka wali nti bivundo prison byegula ate prison yeeraliikiriza prison ye kitongole kisinga okwerimira emmere tebadenda okubuuza ojja kulaba omwogezi w'amakomera nga bayine efe twerimira emmere bayine musajja mulimba nnyo alinganga abasajja abogera ebitongole biva kumpimpi awo nerigamba nti afe tuva buvuma tuva bwamba kati agamba fe twerimira emmere bagitunda butunzi bagiguza balima ne batunda balina tenda mu yoki bana bagula emmere ekitegeera gye batunda emmere kasooli omulungi gye bamutunda janjalo birungi gye babitunda ate bo ne bagenda mu owino ne bajjayo bino ebifunfuna bulungi so kakati muli ekiwunga nga kijjudde envunyu muli agajanjalo nga geego gafika ku madda g'abatabaazi gavunda ne gabiva ekigoyesa akawunga akajjudde envunyu baba bagoya mu kasooli mubisi kyeki okugambya akawunga era bo batunda akawunga akalungi ne bagula akawunga agabi
ne balima kasooli owaabwe ne bakuba akawunga ne bakaleeta mu kisenyi ne bakatunda ate ne bakoma mu kisenyi era ne bagula ebyo bibiri ne batwala mu sitowa zaabwe era ffe tutandika okulya kati oli akawunga kali nga mukayana n'envunyu kalimu kandi n'envunyu beerina okulya oluusi envunyu zo ziba zaafudde kubanga tekayinza kufa kawunga n'envunyu tenaba kufa kati era ekibiribiri kino kyolaba kirina vitamini nyingi olidde ebintu bingi mulimu vitamini y'akawukumi mulimu vitamini y'envunyu tebibaamu kulwala ebintu ebyo ate onalwala oti ekintu kyonna nga bamaze okifumba ne kijja ate gwe omusiraamu n'osoma bisimillah diro eba ewedde nkutwaleko wali ku hadithi egamba nti enswera nga egudde mu butunda eri eddagala ffe tulirina toyiwa butunda oginyika emirundi esatu nagira nswera gwe toyita lugezigezi n'onywa bw'osanga omulala yayiwa buyiyi nogayise luganda oyiwa butunda kalina ffe walinga kamaze okujja bulya buli ye noogeza n'otunako noga mutima nekugamba nti mulayika mulimu envunyu tokyaliite kati gwe olina kugira bugezi bisimillah nokwata ekibuga kyo nokwata gajanjalo go n'otandika kugambye ekyemisana kya ssaawa 3 n'olya ez'okumakya kati awo ekyemisana nga kiwedde ku ssaawa 3 awo mukola bikyawo awo abagenda mu kuzannya ne bazannya kubanga prison efuga ekulembera abasibe ebawa freedom nyingi esobola okubakuuma kati abagenda mu mizannyo emipiira ne mugenda abakola training ne bagenda ne bakola ddoiro waabwe abagenda eyo mu myeso ne bagenda ekitaliyo ye matatu naye emyeso gye giri ludo gyali akati abalala bagenda mu kusoma nemukola ki kusoma kutya kusoma kwennyini wati wasomako nasale oyingira pure nosoma yakoma mu pisa bino tulaba abasibe nti omusibe yatikiddwa yasomye ne university ogisoma ekitegere bulungi eyo ofa bagikola ki bagikuwa then n'amadiini gakoze kinene nnyo basomesa eddiini yaabwe isiramu bajjayo ne babulire abasomesa tebajja kuva bweru kati bakukwata ng'oli shehe ate ogenda kubuulirira wange oli shehe mu banno benyine mwotandikira emyaka 6 ogenda kudda ku William Street ng'otandikira omuddaawa ng'otandika ddaawa era batukozeemu omulimu munene sawadde wekitiibwa basasule mu bulungi bwereere walimako bino ebyokugenda ne bateeka ku kibaasi bino bitegeere bulungi omusibe atali musalire ng'atambula kooti tafuluma komera genda kukola mulimu mulala abeera mu property ya government abeera nga bamukuumye alima yaliwa kati omusibe alima ye muntu eyakutte akawalako omuntu gwe nagambye nofuna bulungi najja ku district court eno yange yenabweru ye mukuumako emyezi 6 ekyanoonyereza obujulizi bwe bufuna ekitongole kiwabi ki DPP ne kigamba nti obujulizi tumaze okubufuna kimusindika mu kooti enkulu gye bayita high court ne kimuwa ebbaluwa gye bayita committal letter ti gojja kulabikako mu kooti ku ssaawa 3 omwezi ogutamanyiddwa n'ennaku z'omwezi zitamanyiddwa n'omwaka ogutamanyiddwa kyekyo eyo ebbaluwa ewe eri bagiyita committal letter naye wunya kuba bannamawulire nti temugenda mu kooti kavalinga committal letter kitegeeza oba osibiddwa ebbanga lyonna osibiddwa obudde buli awo tobimanyiddwa ddira olabikako mu high court ova ku district ki kooti era sabalamuzi nsubira yizo kitafuta obulungi sabalamuzi so kati gobereyo nga tomanyi balinkoonako ddi ngende kati abo abasibe abali awo nga bali ku committal letter babapakira kyebutuli tokola transfer ne babatwala eyo ekitalya ne babatwala eruyinaayina ne babatwala luddawa abo baba bagenze wano ku nkumbi babatwala ebugungu mu prison eri eyo bo baligenze wano kati gye bamukoonerako nga wayise emyaka ng'esatu nti owaaye sensoni yazze ekigambo kye bayita sensoni olwo high court eba yakuyise ewuliriza ensonga zo kati olwo etandike omusango ogwo gutandike okuwulirwa abo batematema abantu abakola buli kimu bo babawummuza myezi 6 tebaddamu kudda mu district court balindire high court ebayita luvannyuma myaka emeka kati n'omulala alima gwe basalira gwakusinga genda otukolera emyaka 20 seeko ogenda kulima tuddeyo wali babaggalidde ekyemisana kiwedde mugenzi abagenzi emizannyo time eweddeko kati babagamba mudde munda sawa yakudda kati olwoto oyo abagenzi muzuhuli mumaze okusala musanvu biki obalabudde byonna bifunziza omwo kubanga mwenda kitundu omusirikale ayimirira wali ku gate n'afuuwa kawiso kano kenyininyini ak'omupiira katono nnyo akaka plastic kafuuwa emirundi egi gw'obwongo bwo ne butegeera nti gwe bwekudda munda yimirira eddakiika 40 ofune emigo gy'otamanyi muwendo olikinyumizako ne bajjajjaamu nti nayimirira ebweru nga wiso bagifuuye esegeza weekubiriza beka olugiwulira owulira esooka n'otandikirawo okutambula era gwe abadde ne Kurani obikako bubisi n'ogamba
notandika eyokubiri yakusanga mu mazofu mu masibi eyokusatu bagifuwe utuse kwa bw'oyingira munda ku ssaawa ezo mwenda obudde ndaba buba bukyali bwa misana anti gwenewo oba muba buzibye so ogenderawo ku kantu ko nga weebaka otuula butuuzi butereevu ku malaazi go eri bukyuka babuyita malaazi fuuti zibeera emu kitundu ku bbiri gwoba wakolamu naye kusinga ebeera fuuti emu twebasawo kabirizi bwe tuti oteekawo kabirizi okuva ku ssaawa mwenda paka enkya ku ssaawa 11 kati awo tebakutumye kwebaka genda awo ku buliri bwo tuula tandika okunyumizaawo emboozi zo awo munyumya ne bannegesi mumavudde bweru mujja kunyumya bajje bababale kubanga muyingidde bamanye omuwendo ogenda okusula mu woodi eyo bwemudde ku tv kirungi nti bateekamu tv nyingi mweziri mwerimbe ebiboozibozi nze nalina emmotoka nalina bweti nava gino nikola kino nalina abakazi 7 okitegeera nze nagendako e Japan naye agamba ogendako e Japan omulabira ddala ng'era ava nsiima ku kibaati embala ebeere tebabala batya bala musibe ku musibe batuuza peya najja nga bala peya 50 babeera musibe 10. Okay. So ebiboozibozi biggwa ssaawa meka ebyo kati ebiboozibozi ebyo bitutwaliriza magalibi bwe yingirawo ne tugisaala ne bitutwaliza ishai ne tugisaala ne bitutwaliza kasita ziwera nnya zennyini walina olaba nti ssaawa 4 omukulembeze w'ekkomera aswikinga off ettaala ekigambo bw'okikomya bw'obadde olina ky'onyumya osirikira kakutande gw'okyongeremu baba bategedde eddoboozi livudde wali katongole bwasula abakulembeze ba ward leader ne RP General ne RP Discipline bajja kusalako awo nnyini we bawulidde eddoboozi babuuza niyayogedde ne bali banno baba bati okubwa emiggo emiyitirivu ne bakuwaayo ne bakuyoolayoola ne bakutwala ku reception bagamba ba reception ono omusajja ababuulira ekigendererwa lwaki ayogera ekiro so bakutwalayo nkeera ku makya ku makya osaawa emu embeera ebeeta nga bakutwala ofunayo ku migaawo bali babasibe banno babaganira ddala tebakuba bakugamba bugani tugende ku reception oyambala kiyunifomu kyo omwolekera reception bokola ripooti nti omusajja oyo ababuulire bwe tujjako ettaala asigala ayogera aba ayogera nabaani misoni kijja abaaliko naye nga kyabaddewo omulundi gumu fetutidde era baleka bakomyeredde omusumaali mu kofini fetutidde alabika bateesa kutoloka naye nga musibe muno yawaayo ebi kuba ye yakuwulidde kuba ye convict ate yeegula eri mpakulu baleme mujjako bukulu convict yani convict ye muntu gwe basalira so era gwebawo obwa warden gwebawo obukulembeze ye mukomero omunda yemusula naye abamu n'akasenge naye asulanga mwawo asulanga ffe ate abeeramu n'akasenge woodi oluusi zibeera za kyangaala nga zibeeramu obusenge naasulanga ffe naye wabula kibagezaako kumukolera tiyinza okuba nga bamuwadde akatanda woodi leader ali mu nsonda wali batemako ensonda eya woodi leader so kitegeeza nti bwe babanga n'ekigambo okomaawo ndowooza n'okutambulatambula kukomaawo oba osigalidde kutambula kugenda mu kiyigo kubanga ekiyigo bakiteekamu munda ekitegeera mu kiyigo n'okomawo obuukabuuka bannaawo waliwo nebujjulira ddala ng'otambula olinnya banno ate nabo tebajja kunyiga kuba mulina mwena okugenda mu kiyigo alina okugenda mu kiyigo ekitegeera bulungi so paka obudde bwe bukya 11 kitundu kasita basaako ettaala omusirikale azze okubala olwo kati mukkirizibwa ate okuddamu okwogera ttaala yebazikiza okwogera ttaala yebaswikinga okolaki okwogera so woodi ebaamu abasibe nga bameka kisinziira ku bunene bwayo era kisinziira na ku mbeera ya kkomera basibe kibeereese batugamba nti waliwo abasibe woodi wejjula ne babatwalako ne mukabuyonjo ate babagamba nti kati nze nkubuulira waliwo abasibe babeera abangi woodi nejjula ng'oyagala okumanya ebiri wansi ku ntobo y'ennyanja obuuza muvubi tosobola kubuuza muvubi obuuza kyennyanja oba olina okubuuza ekyennyanja oba goonya era goonya yinza okubuulira nti ekyennyanja gundi nalese kirwadde oba ekyennyanja ekyo yinza okubuulira nti goonya nalese ki waliwo abantu tebasula mu kabuyonjo si waliwo basula mu kabuyonjo mu luzira apa prison nde mu kamera omukulembeze wa apa prison osi alabika binajabira osi abasajja bakujjulako tukubuulidde ebbanga n'ebbanga abasajja babanyiga mu kiyigo kiri ekiyigo kya ssawa kati okunaba kukoma ssaawa 3 nejjukira wansi waliwo tiles tunuulira musibe munno ogunyogovu agenda okwebakamu wabadde banaabira ye wagenda okweba ssaawa 3 ez'ekiro kati aleese ekigoyigoye asiimuddewo ku tiles ezo n'ayalawo akabulangiti kubanga olina okwalawo akabulangiti kamu tegeragana ate okazinge kakubikeko ekitundu kenyini ke bakuwa okasolako wansi ate nomano weebikka ekitundu kati eyo mu ssaawa emu
banyigayo abasibe nga 5 kugaye twe bakakabilize kati wabaawo banna abagala okujja okukola emikolo egyo awo firimu baba bagenda mu kyo toilet kubanga naye flashinga awo gye bakozesa obasanga buli obubiri obwa toilet bafuti 2 oba 3 omwo mwe benyiga kati kigo ne kibeera nga kifukidde ddala wodi ey'okwebakamu nekomera nekimanyira nti ekyo kati ono akimanyi osi mwami Mbazira kati osi wa Upper Prison akimanyi era amanyi n'okuzimbazimba awo najja n'alambula yagamba kakati tugenda vugayo ekigaali tugenda kendeezaamu kampandikire ne gondi ayikoti naye eyite ku basibe katuyite ne pre-bargain bajje pre-bargain kwe kukkiriza omusango nti the moment okukkiriza omusango ne bakusalira abaafuna mangu baavuga okutwala okulima komera likenderako naye komera okimanyi bulungi nnyo libeera nga poliisi libeera nga ddwaliro agamba akendeeza atutta abasibe nga 2 bakomyawo ate 18 awo ne bayiwayo nga 5 kubanga tokwata kwe kusinga obungi dali okufulumya lweba ettala bwezikira bwe papa naawe n'osirisa ekigambo kati obulwadde bukutta ekiro ani gwogamba nti nfa obulwadde ekiro ani gwogamba nti nfa nayibawo onoyogeza ddoboozi ki kati nebawo akuwulira oba omukoonako tegeragana kati neiba agenda okutunako bwoti nga kituufu embeera gy'olimu kati oyo neiba katongole yatambula n'agenda n'akola ku mukulembeze wali waasula mukulembeze ate mumpolampola munange ono alabika ali bubi omukulembeze alinayo katooki n'ajja bwati n'amugiramu bwati n'amanya ali bubi n'akufulumya bufuna obujanjabi owa Sirugando obuuza bintu byakomera si ebyewamwe wano bakutwala mangu mu kiliniki bino byakomera ebyensindala kufulumya kutwala obujanjabi awo waliwo process nnene bwoba walwadde ku ssaawa nga 5 ez'ekiro process eyo egenda okuggwa ogenda okufuna obujanjabi muba muyingira omusango ezenkya oba ez'ekiro kyolwo lwennyini okuva ku 5 process eyitibwamu kubanga ye bwamala oku identifyinga tikituufu ono mulwadde byaddala n'ayita abakulembeze banne abadde wodi leader n'azuukusa RP yani ye mukulembeze yamyuka wodi leader yakwasisa empisa awo wodi ebamu abakulembeze bameka 3 RP in fact banane Dr. Ward nga musawo ase musawo balonda yawo omusibe mukujjumuko ne bamugamba gwebeera Dr. Ward yajja okubajjanjaba mwawe byangongwawo awandika linnya lyo ku makya nti ono yalwadde tegeragana gwe n'atwalayo ekitabo so RP Dr. Ward ne RP discipline ne ward leader bakulembeze bana so waba walwadde bonna balina okumanyako bonna bamanyako ne bajja era ne bassa kimu ne bagamba kati tuyita abasirikale kani badda mu dirisa ne bayita abasirikale afande muntu anakufa bafanda babeera we abasuze ku duty kati afande oyo ayanukula abuuza kibuuzo muntu anakufa yayiko limandi ama convict nti ali ku limandi oba bamusalira convict tegeragana kitegeeza kiti bwabeera limandi atambula asooba mwoko tapapa kujja oyo tabeera musibe baba bakumira muki okukomeza kuba ekya bajja kukuta bajja kugenda mu kooti oteebwe era waliwo gaapu awo between remand ne convict so kivaamu bwe bamugaa nti convict awo nayanguwayanguwamu kwanguwamu kitegeeza process awayinza okutwala esaawa emu n'ekitundu so n'otwalibwa mu ddwaliro ku ya remand etwalira ddala esaawa zikolaki nti communication ate agyongeramu banne n'agikasukira ddala oba etuukawa oba eragawa oba etuukawa akulira amakomera kakande bali bagamba yabasiiza mugulira omusajja agenda mu ddwaliro abantu bafa mana chimbuwa ebintu lekubisagiramu siri mu kusaaga bino okufa si kwa musajja wa komera okufa kwa Allah era yalina malayika tulima uti wagisomako omulimu gwayo kiki kukyalira bantu n'eri etuuka yo terina kifo kyetatuukamu era bugenda okukeera ku makya nga neyibawo malayika tulima uti yamusiseemu omutima nga yamututte omuntu asobola okufa nga totegedde kuba temwogera eno ettaala gyegambye gye bateekako nga bagenda otubala bagiteekako ettaala ne baggulawo oguggi afande najja nga ono tazuukuka mugenda ogira bwe muti nga yafudde